subscribe. Click on that next step. Okay, tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebele nyo kwanga mtu kubelida. Nkola ne Biva Organic, Dr. Senjowe Richard, okuva ku Biva Organic, ya sponsoringa, opposite Newtex Park, Jessica Center, waguru, dala, jomsanga, ajanja bisabu tuhone, nwadezo nazulina, nemit, all of it, bulijirwa da chikula ku, nga chikula kula so, tuwale omu radeo, tumujanjabe. Kakati, Mama Fresh Kid yono, yabade kumukolo guno, ogwo kwaniza mutabanwe. Na ye, Mama Fresh Kid, simu za nyufu, nebige na maso. Omchalo ono bambi, yala janye nyo, yanda janide. Na saba Mama Fina, na mga Mama Fina, jango veyo, nyamba, untakuruzeko omusajja ono. Nemubuza lwachi. Na gama ati munange, ye, mu ministry, eri, evunanyizwa kusonga za abana, tawulirizibwa. Omchalo nalaja na gama ati, tepamuwa dekade, kuuliza nsonga ze. Mbuye ne manager, tepawulirizibwa. Tata mbu yakuba yo akasa na akatomi ye ya ulizibwa papaya sibijirira te bamwade budde chao na agama nti omwana yo muto okubira ne tata obuleso wanga bitize yawadde ekisoka yagambye nti tata tanso kuyimba abira mbidula tamanyi safety ya mwana we eri kuchi kuba bagenda mbidula of course abaleka muchi munju jukire omwana abira ne tata we ne waluwo omwala omuto ayita tata kojja gwabira naye na jereyo giba wangalizo obulamu bwawe sadize mu bukoto omwana oyo yarabira Fresh Kid kati mama agamba musimu mativu nebigenda maso kazokatuze ku mama nga yogera ku songa eyo sanga kibadde kisoboka naye kikulu nze tebampuliriza niwe mbanyi na kyenjogedde bani abatakuliriza be yakolagana nabo bani era yampuliriza ate ya mayimbo ze mani jampa sente ez'omukukutu tata lo zamani njakwase kati tata takala kwa sente anti ya yali amanyinti nze manager nze bali na mpa sente nze ne manager tetufuna kuulirizibwa mu ministry mwana ange njaga ba mumpe wakati nebyo bye mulaba byakola biba bisana n'omuzadde okubeera n'omwana ebyo ebyo byakola nagenda mu bibala ne yezina n'abakazi n'akola atya nze ndaba nga omwana abatagenda kula nga mwana ng'alaba ebintu ng'ebyo ekitegeeza toli mativu na tata kubeera na mwana lwa mbeereza eziriwo sibanga ko mativu kubana omuntu aliyo tasobola kukuza mwana wange nga bwe njagala bwatyo n'agamba nti singa kisoboka yani badde afunayo lawyer n'amuyambako okubanga ajjawo amujjako ki ajja kutata omwana ne bamu omwana ayagala yekumira omwana we ku myaka gyaliko waki yayongera okuvumba vumbamu ng'omuzadde agamba nti ng'omuzadde gumuluma tamanyi kyakkola ngawe mumuli abayogera tata akwogerako ebigambo ebimbi kuwasula abaana n'ogenda yabyogerera nabiwulira naye nga sirina kyakkola kubanga sinako okunnyonnyolako kubanga n'omwana oyo omuto oyo Patrick akimanyi tubadde tubeera naye ngera nze muweerera nga muwa transport nagenda ku ssomero ne muwa parking nga taliko yadde ekikumi kyonna naye wabanga yakyogera bwatyo nze nakyesonyiwa yagaseko nagamba nti agala asaba yena asobola okubanga muyamba ajja amuyambe naddala Mama Fina vaayo oddukirire omukyalo ono nga bwaddukirira tata n'omuwayo obusatu jangu omuddukirire ono ku nsonga z'ekizadde nga muzadde munne wuliriza bulungi nnyo nga mama akuwola Mama Fina Mama Fina bw'aba asobola okunnyamba ng'omukyalo omuzadde mbadde nsaba nnyambe omwana wange mbadde njagala aveeyo kyekyende ku mutima then ayo twamaze twabadde wali nga bapafu tugeza okwasaganya omukolo walio tata wetuweereddemu akapeera n'atuwamu akayimba ke kali akamazike naye bwewetegereza obulungi ogenda okulaba nga tata yabadde ayimba fena twasanyusa ne tukuba mbugalo buli omwana nonya mazike fena nonya mazike ema nonya mazike buli omwana nonya mazike naye maama yabadde nga akoteka n'omutwe ekiraga nti ebikola ki temunyumira sooka omulaba awo akayimba kange akamazike kansubire tuno nako kugenda kawagira yanga kayitibwa sente yekampani nenyoboro yamazike bagende bulaya banonya mazike yesidadi nage nonya mazike anaja francis anonya mazike akayimba tembo mama naye akayimba naye kyensuubira ayinza okuleeta yakayimba
Then it was okay to vow, young woman complaining, Nagamati Musanufunyo, could be manager Yakuri Domwana, Biba Okwango Rambutam de Brunji, Nechasaba, Tata, Ave, Musonga, Zomanaway. Natugamanti, maybe Nibiogant, Yagana Kuimba, yet again Kuimba, Yarigo, Kukumabana, Nakura Bibana. That is the case. So you're gonna have secretary, Edgar Kusari, Mukoro Gabadi Gamanino, Waliko Disney. Subscribe. Go around and lifestyle.